Yeah, this is life. Life is so good at the moment that you are enjoying it. Life is wonderful. Better enjoy your life to the fullest before you leave this world. Tere alachimanyi nti lwalero Ichuli ajja kuba mugenzi. Buli abadde amuwuliriza lwolusembye, buli abadde amulaba lwolusembye. Kale ensi bw'etyo bw'ekola abantu, ensi bw'etyo bw'etwawula n'abantu. Ekintu ekisingira ddala okuluma y'okulaba nti olunaku lw'okuziika bakutemako eriiso mulundi gumu gwokka nga batambula bagenda tebaliddawo, awo obeera owedde. It's too painful. Naye bambi omusajja Mukama amusaasire ku byonna bye yakoze mu dduniya ne mu kiyama. Mukama amusaasire. Eryo kkubo ffenna bwe tuyitira, by the way, ffenna bwe tugenda neeyamuse, kye mmanyi ku mutima ali guilty, ate naye akimanyi nti naye ye kkubo. So katusabire nnyo ensi yaffe, tusabire nnyo bannaffe, tusabire nnyo ensi eno gye tulimu abantu, tusobole okukyusa emitima gyaffe. Emitima gyaffe embi nnyo, kituleetera okutingana. Tusabire nnyo dduniya, tukolerere nnyo entaana zaffe, tukolerere nnyo ennaku lwa kiyama. Tetumanyi kiddako nkya, naye nga Mukama yekka y'amanyi. Ichuli Mukama amuwummuze emirembe. Buli ayogera bubi ku Ichuli, jjukira ekiseera kyo naawe okijja, naawe bali kwogerera bubi. Omufu tebamwogerera bubi. Mumusabire Mukama amuwummuze emirembe. Mukama amuwummuze emirembe muganda wange, obeere bulungi. Tujja sisinkanira eyo. Godfather says so.